nyamikwano kubanga we muri okuyigo lwalero lw'omukaaga luno byanfumba biba mukaaga samusanvu tubeera nga tugenze ebifo ebyenjawulo ebifo ebingi ebitwetolodde yonna gyebafumbira ekimere ekijjulo leero tulima kimbi kakugatyo kukyefu akulira ky'olwaleero kiteekedde bukede TV. Tutandika atutandika okusalaasala ennyama eno ey'embuzi mpola mpola bwe tusalaasala ebifi bwe biti nga tubiteeka mu sseppiki. Ndaba kino kye nkola abakasitoma bange bakyagala nnyo baagala nnyo okulya ebyenda nga birimu ebyenda nga biri wabbali w'essowaani y'ennyama. Malirizaawo mazo bisalaasala n'enteeka mu sseppiki bwente nga mmaliriza wano sooka n'enteekamu omunnyo omusaamusaamu. Nteekamu amazzi agamala okutokosa enva zino ne ziba nga ziyidde. Teekamu gano ag'ekigero okulaba nti ekyenda kino kijja y'omu n'akiryako ng'awulira kiyidde. Nnosenamu amazzi. Si ya supu naye tuteekamu amazzi gano tugitokose ejjemu. Bwemala okujja nga tuteekamu ebirungo bitonotono eri half cooked. Bwebeera half cooked tuteekemu ebirungo yeyongere okujja nga ne supu nga bwaggwamu. Bwamala okuggwamu atuteekamu ebirungo byonna nga tubimalayo nga kibeera thick. Bwemmaliza obiteekamu amazzi ng'awo nteeka ku ssigiri. Byonna mbiteeka ku ssigiri bulungi nnyo. Nyongerako green pepper na musalaasala gw'enti. Maliriza okusala kotimeri bulungi nnyo omutegese wano nga ndyoka ngenda ku bbiriŋŋanya. Mba ngenda kusala bbiriŋŋanya, sooka ne nkwata amazzi ne ngayiwa mu kintu kye ngenda okusala asaliramu bbiriŋŋanya. Lwaki? Eŋŋanya ono ngenda muteeka mu mazzi aleme kuddugala. Awatako bulungi ekikuta.
mugaso gwakozesa gwakola mu nva zino nga zingenda okufunga azizitoya azizitoya bwaba ali mu nva bwezine zitaliimu supu azizitoya omuntu n'alya ekintu nga bwona okukoza ekinyeebwa ekinyeebwa kibeera nga kizitowa okusingira nga bwona olaba nti sipuw'ennyama aba light gabanga amazzi olunsi bwe baboyo bakikyo naye bubiriŋŋanyo ono kikolera ekintu ekizito obulungi omuntu n'ali ekintu kyonga awogerwa kati wemala okutegeka ebirungo byange bulungi nnyo wano byonna byonna bbiriŋŋanya carrots nyaanya garlic cotmeal green pepper royco munnyo byonna nga mbitegese bulungi nnyo kati ŋŋenda kutandika okusiika tulabe embeera ate embeera egejja etya birungi etya naye nga mukwano tekikoze wanooka nawe osobola bwekufumbidde otya bwetumidde omuntu yena agenda okutuukako oba ogenze kufumya wanditubakanwanikofumba ndekakabanga noweereza kunaanasasatunaatebatufumba ebintu byaffe tubitereezeza tugenda kusiika katubeeko obulamu tusiika ekyenda kino tukigatta tutya n'ennyama y'embuzi tavako mazimaze buli